Kasuku wa mulabi. Wa. Kasuku yeswaziza. Yasusse we yabadde ayina okukoma. Yasusse ku musajja omukulu. Nobanga atalabanga. Twali ku birthday ya myaka 45. Nobanga atalabanga ko nobanga yakalaba ensi eno. Nofuna ne firimbi. Nobera nga yegwe babayita batano. Chia leaders. Kali mnefa ababeera naye fe babe tufunye obizibu ko tuswala. Kali buli omu bedda tukunjaga munnamwe mumulabye nganfa. Munnamwe mumulabye nganfa ningamba bannange kiki kyatannalaba. Bane buli muntu alina obunafu bwe naye wasusseemu Kasuku. Kasuku ng'omanye ebyama Kagatto byalina. Kagatto asinga Uganda obukulu. Nawuya Kagatto wano ku lutalo lwe walimu naye nga buyina engeri gya. Kati kankubyeko Kagatto. Abakufuna muntu mulala atalina amunsa. Yali agenda kuswaza nnyo station. Lwakuba ngambye. Nze era n'okunoonya omuntu asasula Kagatto. Wamunoonya? Era Ameri yankubira ngamba bannange Shamimu tukoze tutya mugamba nkubuulire ekituufu omusajja kye yeetaaga ki? Sente ze. Ate era gye yampeereza message. Ng'ekimunyizza waliwo mbw akayimba station ke yakoze baakamuweerezza ne bamugamba akaweerezza ki? Ye. Kati era kubiyina omulala tumunyigenyige. Ne mugamba kojja. Sente tewazifuna. Nazifuna naye waba akyandiko. Kuba ne sente si ye yazimpa. Eyazimpa yali mulala. Nga yaga lutalo no lugwe ne kitegeeza oli taagala lutalo lukole kidda mugamba ayagala. Ayinza okuba yakoze kayimba ke nene kajjira mu ki mu mbeera eriwo. Wamaggo mu kifaananyi walabe bundi shibalire buto. Nze saalulabye. Kikyade kizimbe skati yabadde ezinze. Wallahi nalabye ali nnomo. Simanyi lwaki. Nagezezzaako laba ka vidiyo yako omulundi gumu ogwokubiri ogwokusatu nga sirulaba. Ne ngamba bwe tutaabe balogo bulozi tunaabeera bawirwesha. Kati bwaki talufuna? Ate kati ffe tuli mu pulaani ze tulemenye ate kuteeka kajanja mu bitatukwatako. Bwaki ayagala otulabisa? Baani? Ffe abalumwagaliza. Canada. Tewakyali kulinda kwonna olugendo lw'okulambula Canada luulu n'olugguse ojjukira ebiseera ebyo we twasobera ku Canadian Prairie era nga wandyagadde okulambula n'okutuukako mu bifo eby'enjawulo gye zisangibwa mu Canada. Omukisa guno True Treasure Land International Safari tukutegekedde ekyenjawulo n'akaseera k'essanyu okuyisa mu bijjaguzo bya Ssekukkulu n'okumalako omwaka guno mu ggwanga erya Canada. Twaniriza amasomero n'abantu ssekinomu abandyagadde okutwegattako okujja okwewandiisa leero era ng'okumanya ebisingawo tukyalireko ku woofiisi yaffe esangibwa ku luguudo lwa Seguku Katale ku kizimbe kya Mwerere Complex omwaliro ogusooka ekisenge M2016 oba otukubire ku +256 200 jangu tukutambuze okutuuka mu buli nsonda y'ensi ne True Treasure Land International Safaris okusala bwokwo bwe bweyamwa bwaffe. Ne basebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings. Ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi ku bitaala. Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge era ng'omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe weetunuulako teweesanyusa wabula nga ate ffe tulina obunayiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunuulako naye bannange awulira nga azeemu amaanyi. Abaami nammwe tulina obwammwe leka kusuula ng'omusota ng'ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings. Ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Ogenda buwasa? Wabadde ki? Sayagala kukajjala nkola omukolo gwange nga nkyali mwana muto nga tukyanyuma nga jambo giwuba ebeerayo. Nenako omukolo nga jambo bagiwuba egirabwe. Kankana omukono gukankana baguteekayo ati ne bagamba muzeeyi wansi.
ate era omukolo gunyuma okukola nga ne gwokozeeko omukolo akyatwalika mu hanemuunu nga ne makeup akyatuula bannaye mukulu munono si wakuzzazaako mugole wakuwa brush bannaye bakutwala mu hanemuunu ng'oli mu myaka 6 n'otwala mukulu muno no bantutte n'obuuza mukano mukulu muno gye batutte mu hanemuunu so kiraga mugenda mu hanemuunu nga ebintu bya hanemuunu mukyakola ki oli otya ndi wano nyumidde so kati kadi z'omukolo ozunga nazo buzunzi niyo obugundi obwo nga bwadiba ndiwa obwo bubaasa bakozesa baasa waliwo obugundi obulungi like buno bwagundi era kati kano ka puleegi oli mukupulejinga oyagala tukusondere nze ate bembadde nga nsondera nze nga nsondedde bantu abakuwe buwi mu kusimu yo nga totuyise mu meeting obudde tewali bannaye nsondedde abantu leka ndabe pledge balina card okunziriza ssente zange leeta ndabe n'osondera bempadde 2 bempadde mmeka ekyawo toyinza butuweereza mu soft copy ebyo bijjula mu mayumba gaffe njagala nenjikukwasa bweti n'ombuulira naddi lwompa ssente zange nedda bifuna obudde mutuwe soft copies ebyo tubisuula so basibo ne bannyabo omukolo gwa sayimo gutuuse omukolo gukoze asazeewo omukazi alina omusango gwe yakoze kati abasajja bawasa balina emisango nga sikakiddwa wallayo kakiddwa nkola omukolo teri musajja akola mukolo nga talina musango ate ekyekyo kyengenda okukola njagala mbimala omulundi gumu naawe nga buule wiiki eno tugenda kwanjula wiiki eddako tugenda mu lutikko Namirembe kiggwe ona okola omusango omulala tugende ku kiku baptism bamubatiza papa bro bireke londa gamba nti omwana w'abandi nasazeewo kiro kikole kiveewo byangu topapa simanyi ani agoyigiddeko kuba muka topapa genda step by step tuve mu kwanjula wano awo oyungewo emyaka osobola okuba nga bw'onookola omusango tugenda gamba amatuula tukuba embaga naye ebyo by'obamu ebyo anze omwana w'abandi badde saagala baŋŋambye ajja kukaddiwa ate gwe tonabako ku bakadde bewasambaga tebanyumye banyumye ng'omaze embaga enyuma munne omaze omulaba mu byenda nga naye tokyamuteekamu mu bukadde 10 noteeka sente mu mukazi n'anoba ate n'asooka awo excuse nze omusajja nali simwagala naye nga bateekamu ssente zo olw'ensonga eyo omukolo ganjiranguleka kankwe kaadi ya mama Nyamutoolo mami yaki yatuyise nebbi tugenda kukuba laale Thanksgiving ewa nebbi wano nebbi maama lwaki teyatulese era ng'egera kubeera Thanksgiving ceremony Honorable Nyamutoolo Fiona abulako akagambo wano Honorable Nyamutoolo Fiona mwana wabula omusuuza naye kino ekintu kati abakazi njagala mukiyige abakazi abeetuumya amannya g'abasajja naye ng'omusajja gwe weetegako erinnya na wa booda tobamanyi muwendo tobamanyi yeetegako erinnya nga n'omusajja ye talina we yali amwogedde naye ono wuuno minisita Honorable naye talitaddeewo Nyamutoolo Fiona eryamusuuza alina mmala ddikolerera sooka osome bategee nti baakuyise waggulu waliyo emblem ya Uganda Thanksgiving ceremony Honorable Nyamutoolo Fiona Minister of Energy and Mineral Development abeere Minister of State Mugundi soma bulungi Minister of State for Energy and Mineral Development in brackets minerals National Female Youth MP and the organizing committee coded invite si kodishale kaera kodiri Mr. Semogere Daniel in brackets Seimo to join us for the Thanksgiving ceremony which will be held on 3rd August nengena nensoka ngolola nenkomawo maleyo at Nebbi Playgrounds
Nebbi district starting 10 a.m. Nensooka mpumula. N'oluzaayo. Nenziramu nensoma. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, is the chief guest. Kati byonna byabadde birungi ne maama Nebbi. Nebbi. Kati awo mami aba alina otutuwa ate Mami amafuta. Baate laffe tulina okubeera wali abaana bo. Abaana bo tulina okubeerako tukubugirize. Tweyanzize okutufaayo okufa ku baana bo. Okutuyita naye maama amafuta. Mama. Mami. Mama. Momo. Kwate essimu enfu sikulini. Anti bw'ota insulting nga tobeerawo. Omusomesa ono tasobola kujjawo baana ne tukolako. Bakyatambula. Kale naawe gyebale tukole. Tugenda Nebbi. Awo tugenda Nebbi, omwana omuto okusiika omukubamu emiggo baleke batambule. So omulabe nga yeemenya alumya omubiri. Tasobola. Tobusobola. Bujja kuggana paka bunaggwerayo. So eyo enteekateeka bwetyo bwekola ki? Bweri twebaza Katonda. So August tugenda Nebbi. Mami eno kaadi okajja alina dda alina otuwa. Mami alina otuwa ne kaadi endala. Lwaki yazzeemu? Ani yagituusizza? Oba alina gye yaggyeko? Oba yeeno yokka. Naye nze baŋŋambye omukolo gugenda bba mulungi. Daddy gyali. Of course daddy alina okubeerawo. Gwe bulijjo gwe Daniel. Daniel. Nga tolyogera wadde wakwa kaadi y'emmere wayogedde erinnya. Kyokka Daniel. Anyo yasama. Daniel, kyamwogerere. Yasama. Obuganda buladde. So awo tuli gwe dda. Erinnya lyebakubatiza lyali lya Daniel. Gwe ne weetuuma Simon. Seymour. Kasiko yaliyita bw'atyo. Seymour. Anti yamanyi. Simon. Mubaluka bubalusi. Simon. Lili paza aliyita Simon. Seymour. Kasiko aliyita Seymour. Seymour. S-A-Y-M-O-R-E. Seymour. Okalabi. Kannassale. Nange era ndi wa Nassale. Kakyali kato. Nze naye kati abo abasomesa abaabwe kye bakakola. Sente. Twala onkaago oweeko madamu bosi gazaaki. Kayimiridde. Kayimiridde baaba. Twala onkaaga oweeko madamu abo ofisaaki. Baziwaayo abo tebalina formula. Balya ssente zaabwe. Nga tewasoma maafi. Kati balina baleekera. Kagenze baaba. Kubanzire mu Nassale. Lwaki toddayo mu busomesa? Lwaki todda mu busomesa? Nzeyo nsome Nassale. Ddayo osome Nassale. Osomese Nassale. Baagala kuba mwana wo. Omwana wange. Obeere ng'olambula ku musomesa. Omwana oli atandike gym. Mulina gym ku ssomero? Tuleme kusaaga nnyo omwana atandike mangu exercise. Omuntu talina kugenda mu gym. Yasomera wakinga ndi ayi. Oba omumanyi. Amagezi toyina. Tubirabyeko ebyo. Bala balye kitono. Bave mu byokweraga nti somulira bulungi. Muve byokweraga mbu somulira bulungi abaana. Ate mujja kumala mutukaabirire. So tetwagala ate mutuwonoonere ba. Gwe. Owaayi. Kasuku wamulabi. Owaayi. Kasuku yeeswazizza. Yasusse we yabadde alina okukoma. Yasusse ku musajja omukulu. N'obanga atalabanga. Twali ku birthday ya myaka 45.
nobanga atalabangako nobanga yakalaba ensi eno n'ofuna ne firimbi nobeera nga yegwe babayita bataano kiya leaders weweegaziya webamba ki kuki wakalaba kati leero yagenze nayambala white n'atutta kale munefe ababeera naye ffe babe tufunye obuzibu tetuswala Waffe kale buli omu obedde mwogerako atukuliraga naye. munnammwe mumulabye nga nfa munnammwe mumulabye nga nfa neŋŋamba bannange kiki kyatannalaba oba naye buli muntu alina obunafu bwe naye wasusseemu kasuku kasuku alina obunafu ng'ataddemu nawulidde enzigwawo ali n'omugambako nga yagenze nga yambadde omugaalubindi tagugjaako ndowooza waliwo yamugambye nti wanyumye nnyo ate bwe wayataddeeko gaalubindi nga tava mu biwato by'abakazi yabadde nyumba y'abakazi ninga atunaawoza paka ddi yabadde mukyadonizera yekka nabaddeko ne mu by'abakazi abalala naka vidiyo ke saalabye ate omwana oyo omanyi abeera nga mbwa nnyimbule omanyi akana ke basibira mu kikomera kati badde bakatadde alekisaka oli we yagendayo n'agenda ne madamu alina byava byataamaliriza n'agamba naye nenfuna I'll come muzira back kisa soon. I'll do that Era nalabye difference between omusajja atambudde ne mukyala we ne difference n'atambudde yekka yeah. bwe yagenda n'omukyala bagenda mu krokodayiro simanya mu biso kuliisa kumulaga ninza okufiiririra nga byonna byakola si yeye wabula alina gwasanyusa tuba tuli awo bwe yagenda sibo n'atandika okulwanisa ekiso bwe yagenze eno kasuku omutuufu najja neyeegala twagala okwetonda abatuuze b'Dubai bannayuganda bonna abava e Kampala si bwe batuwe si bwe bali just omulya mamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna temutandika kulabira kasuku ffe nga banne si bye twamugamba okukola ebyo bayinza olabira kasuku kati abayutuba amalo mangi nedda tulina mu class ate waliwo n'omuntu nga kati tukyalina kyamukolera kati kasuku amaala omukolere toyina kyamukolera watukoze ekintu nga banno naga tukyalina be tukyawozaako si bwatyo bwabeera tetumanyi anti waliwo yamubaddeko mujjukiza nti maati wakoonako naye tulina kyakukola kulikayo doniza yebale kubanga wamukomezaawo kasita kwali njogedde naye ku makyanga mwali mu ggwanga ani nange ankubiddeko nemubuuza alekaana bitya bulala talina bukoowu bwamu amaanyi mangi zisse oba ife bayutuba we tutambula obweralikivuva ku views obeereyo ng'ogaba nanga tebakola kati awo singa mbaddewo empanvu gyebali yalogendako naye buli wendaba wiiki ezo nga tewali obula ogamba kandeke nga byonna mbikoze nga bunaku ateekayo kati bw'obeeyo nga waliwo story byendikodize ebbankumale banga tebitambula kati bw'obeereyo nga waliwo akola ki esitole eguddewo ng'olieyo nga siŋandikayo nandikikozeeyo ze nandibadde muteeka mu kamera yakomyewo naye obulumi bwa views bwalina alabye ebbanga lyamazeeyo alabye tukoze mbutuguza amayumba mbu ayagala compensating ennaku z'amazeeti ebyo nno awo we tuli we tutambulira mpolampola wiiki eno ebaddemu bintu ki amaanyi ye wiiki ebaddemu ki ndabye nnyo abakazi nga bayomba ani abadde ayomba nawe waliwo abaana bendaba okwo ku social media abayomba biri bitya gotera okubakweza live ani ayomba nawe abaana abasiraamu bendaba abeekuba nabadde obwedanyala nakkubuuza beekubira ki abawala abasatu olaba naye tonnabiraba obwedde era nyabibuuza gwe nkubuuze biri ku ki nga sinabitegeera bulungi baana bonna basiraamu kati sitole yaabwe sinagitegeera bulungi era nabadde mmanyi g'oginyikiddemu osooka ojja oginnyomezeeko naye bw'oba naye tonnaginnyikiramu mubaddemu ono omusajja atunga gundi uniform za nopu gwe nalabye nga baasazeeko enviiri dread ye banaye abarasita baagala dread we mufuna obudde muzibalekere olaba kati omanyi nange amurasita kati rasta fe barasita dread zituva ku ntobo ya muki ya mutima
essomero lirina buli madamu w'essomero no mulungi. Madam, how are you? Bye, Yeah, madam. we love you. Kasinika ebinnyo. Lwaki kambadde ebigaalo bindi ebyo? Maalo. Olowooza okusomesa bakuwa amagezi tebakuggyako. Okimanyi nti edda ng'omuntu bwayambala ebigaalo bindi tugamba kanga baana. Ate eno kali kazirina. Please hurry, teacher is waiting. Bonna ate bonna buto. Ne Katonda abuyambi nga tebuli ku mulembe guli ogw'ab'Edimasa bwe baakwaniranga abasomesa. Bujja kwonoona future yaabo. Gwe basazeeko omusajja dread wallahi namulaye ng'ayogera naye nga bambi ayogeza nnaku. yali azimaze nazo. Nenzijukira ennaku olaba kubasaza nga mbiri ku ssomero n'owulira ng'obweni yatekayo posti yeeyo yali amaze nazo emyaka 15. Yagambye 17. 17. Ye omusajja nze ndabye gundi leero yagambye emyaka 17 because agambye gwe baliriramu emyaka 17 n'agamba kale enviiri muddo zisobola okuddamu naye emyaka 17 ziri gy'amaze nazo. Ate abo abarasta abantu abayisa mu ngeri y'abarasta nze kyemmanyi omurasta yenna omutuufu alina empisa. Omurasta yenna omutuufu alina true love. Omurasta yenna omutuufu okujjako ng'oyise w'olina okukoma n'omutuuka katibba babeera ba vegetarian. Omurasta yenna omutuufu alina okuba ne dread as a symbol. Ezange ziri ku mutima. Enviiri nziraba tezimera kati oyagala nkole ziri ku mutima. Ziri ku mutima. Kambuuze webagamba nti kati oyina kawalata ne wano ku mutima kuli dread zange. Ngamba wano mu kifuba toyina katto. Akato kabakyala nina sikulangako. Supitanga bingi byange byotamanyi. Nina akato kabakyala. Ayina akato kabakyala. Kati oba ezaali zirina okudda wano zadde wano. Ng'atabala balina ezawano n'ezawano. Mbebe Mukama be yawa. Ntagaba byonna. Ntagaba byonna. Naye ng'okiwulira muli wandibadde rasta. Nze nali njagala kubanga muyimbi kyawo nga nina enviiri nga nzisiba. Ate bambi bazifaako enviiri zaabwe ezo baziteekamu ebintu bingi obudde bwabwe. Amayimbi bonna bina komera pozi bakubonereza oba singa nti bazisalako basalidde. Ate abambi engeri ge yagambye nti omulamuzi yali amuwadde chance n'abagamba temuzikola ki temuzisala naye waliwo omusirikale yalaga amaanyi n'amugaa zijjeeko n'amwegayira n'amugamba nkwegayiridde leka ndabe osi n'amuleetera eri guli ani bagamba engeri gye basalamu enviiri z'ekkomera tebasukka ogwoko mbu baba nsekere bagamba nsekere oba nakyo ekirala mbu kyekibasasaako enviiri. Olwayinza ntuteekamu ekisi. Nawulidde bagamba. Enviiri z'omuzaamu mujyamu bbomu. N'omu omujyamu obuso. Sirina nviiri. So you're just mocking me. You're also mocking me. Ogezaako kumpuliza bubi. Nange ompuliza bubi. Ate sinze mulema kaloli kubalema obavumirira. Ndowooza buli mulema alina kiwalaata. Oli kubataliko baliko. Mukwano gumanira ka oyiro kenjagala okukuwa otandika okusiigamu nviiri. Kakola ekyo oyagala ngwe. Bakaleete enviiri. Naye nno kikulidde n'eno yonna kati. N'obukulu ndi mukulu. Wallahi omanyi nti nno kati obukulu bwo bulabikira mu mutwe. N'obukulu ndi mukulu. Obukulu ndi mukulu. Ate kasita watandise n'entondo okuba n'otandika ntudde wano essaawa emu n'ekitundu saagala abantu kundabanga musiru nyimiridde wano nfuuse ekitagasa ebyo kasita obitandika ebyo. Nkole ki? Owaayi eri paza ali bubi gundi ayiri n'intale. Omwana yaŋŋambye bw'osanga omunnayuganda mwehaaga omugambe all is going to be okay. Kati bwe musanga liri puzzle mugambe all is going to be fine. Together we can. Awamu tusobola. Awamu tusobola. Divided we fall. Manyira puzzle bwotyo. Ona abakazi olaba ebintu ebikuba abakazi butonongi kati Zubeda nzibanga ekikungubako kitono nga ntambula yange. Eriwa. Sayima eriwa. Ntambula ki?
bino byentambula mbigula ngo bala stani alina fujjo bino byotambula obigula ne bagamba nti musajja noonya olupapula lwa uma lugenze lwe mugenda okwewolerako iba n'abauma wakite bakundi sente ani omukunja era leero njagala babuuza walini banne mukunja wali temumusasula kyo nakyo nekiggwa mukunja yatete emmotoka ya mama namako naye tumwempewo egenda kujja obuyumba ebutwale ate si bwe bazimbisa nezaza seminti 2 gwe bauma n'okukekkereza so abeere mugumu liri puzzle naye li puzzle nno yegendereza ebigambo biyinza osinga oluyimba okutambula ayogedde nnyo naye abantu byayogera bibanyumira ayogedde nnyo mbinyuma byo binyuma era nange mbyagala binyuma kubanga ku stress gye tulimu ng'eggwanga atuwadde embeera mwe tutambulira obeera oli awo n'ogaakandabe ku liri puzzle ale bunaku aba n'ekipya tabiddamu anti kati awo wetuganidde ate owulire oluyimba era naye yeebale alayika yalabye n'agamba oluyimba lususse ekisooka enkudi gole ogiryeko gye bagizannya enkudi kigambo si luyimba enkudi kyeluva lutali ku rediyo yonna oba tv kakati okusobola okugumiikiriza okutuka paka ku show tunatukira ku show alina obbeezaawo ebigambo kati kigambo He's such a creative boy ate ng'abantu bamwagadde creative and talented bamwagadde anyuma oyinza okulowooza alina emboozi gundi yagambye naira hali nti oba yamira CBS yamira bimulimuli yamira CBS ne Simba bimulimuli he's very creative and talented with words kiri wano Kenya nindabye abavubuka b'e Kenya nga omutima gwabwe bo people power our power yawe eri waggulu yaffe people power power boy baboga people power our power abaana balumbye parliament so wetuba tuogera people power our power ne DP yabe yange yamanyi ngebya DP oye DP oye nego omwana munnakenya yasusse obukambwe oli bannaye naye bwe batya abo we baba balemezzaamu baba balemezzaamu tenabale balina ne butyubu bwa gasi anti waliwo bakuba tiyagasi ng'omwana alina bomba akufuuyira mu maaso tiyagasi naye gwe muzeeyi yagambye atya batiktokers muzeeyi yagambye yalayo abeekalakasa ku mulirwano naye batiktokers n'abuuza do even tiktokers pay tax neŋŋamba buli tiktok ali wana akagamba akasembayo ako akawa obudde ale tiktok awo nno abantu obodda mu kyalo yagambye wadde abuuza bubuuza do they even pay tax gwe abaana balumbye parliament saakalabye ka parliament nalabyeka parliament ne bajookyako ekitundu naira wallahi twagenza okulaba ng'erikopita eva waggulu za speaker ng'adduka ne bagyokya bagyokyezzaako ekitundu kale n'ekitebe kya Uganda e Kenya nakyo kyayidde naye ekyo tekinnategereka kyayidde kitya ate ffe twabakoze ekyokugenda ku kitebe kyaffe tuli mukwano gwa pulezidenti waabwe ati nga abaddugavu n'abaddugavu tuba bamukwano naye ate tebandibadde bakola ekintu bwe kityo naawe nalagire nti Uganda yanjawuloko wano waffe twateeka butegesi kusimba bitooke yadde omuggo eyagezaako okusimba ekitooke yajja n'afuna ekitooke kye n'alabiza n'akikasuka mu kubo n'adduka emisi naye nga baalangirira naye Kenya tebalangirira ate bunaku bajja ku kkubo ate n'emiggo tebagiwulira n'amasasi bongera kusonga batwange kuzaala mu bannakenya kati onoomanyira emiggo kuba baŋŋamba abakazi abanakenya bakubira ddala
bakubira ddala. Obazaalamu ne bano Bwe tebabamanyiira ebyo bakuba ebya ddala. Obazaalamu Era abasajja Abannakenya mbu baliyo bagumiza migongo. Naye bakuba bali emiggo. Nalabye omuwala nga ate nga yasoma ng'oli beddala. Ng'ali awa ngamba ya. Si kyangu ekiri e Kenya. Ne bannayuganda batukyalenjinze mu simanyi tugenda kukola. Kola kyoyagala okukola. Simanyi batuyinza kukola kibaffe tugende just tusambe mupiira. Teachers, how are you? How are you from East African community? You are fine. Yeah. Which school is that? Seta. They have good teachers. Yeah, nice looking. Young and slender. Kati bakkiriza musomesa asukka myaka 2. Gobulabi. Bekwese eno kiki? Oba student. Bafaayo omwomo. Ate bonna bulinga bwa Luganda. Kasima kale akali akenviri ke kagenze eri. Ke twabadde twasoseeko. Akala ate kintu site wali kintu kyangu kyenga kukwananga musomesa. Tewali kintu kyangu kukwananga musomesa. Tusigale nnyo ku baggulweri. Awa white kiganyeemu. Aba white be bakulu. Balina ebizibu. Aba white nno bangi. Waliyo n'omulala. Ba white kitegeeza problems are. Yeah. Gwe blurring abalaba abandi bemebbalaba. Otekamu obwana. Blurring ku kamera. Gwe. Baate baabwawula. Ate kali akagalumiriza black ate kalala. Nawe dda tetunnakalaba. Mbonedda bulinga bwa Luganda. Kyayina n'ensonyi ensi tennabutaagula. Shamimu olabika. Ensi ekutaagudde omuntu namumunye bwoti. Tokyayina kyotya. Wasimatuka bomu za 2012. Yeah. Wasimatuka. 2012, I was so innocent. I was still even a virgin. Kiki ekikubye enduulu? Tubikule mu bitabo bya Royal Theatre. Bikulamu, I was still even a virgin. By the way. Ekigambo bokyogedde mu Luzungu so I was still a virgin in 2012. In 2022, I started the things of this world. 22. Ya 2022 anti. Hey. Nedda. Omuliro gwokya 22. 2022 wali oli mu kwegoga. Nedda mukwano. Ng'olidde nnyo kati ng'oli mu kuzza. No praise. Byolidde. No praise. 2018. Yeah, that is when I met my first cat. We talked, but I denied. I said, no, please. Okutukwa side eno kunnuma aluma. My mother will beat me. Omukazi omukulu akuba waaki. 2018 wali ozannya muzannyo gwa 20. Nange. Katolo maatukira ku ekifo mu Masiikini ku lujjuliro ng'ate olemu ku balidi actor. Omuzannyo gwo ogw'ebyafaayo aguwa asobola okuwa amaca. Masiikini ku lujjuliro mwe mwamulanganga. Zaali $10. $10 nga kuliko swimming pool ku stage. Musajja oyo yajooga. Katukole mu kusene katono nnyo tujje tukumalirize. Abantu b'ekibuga Kampala
mutegezebwa Aromantic Entertainment bali ku theatre La Bonita n'omuzannyo Customer Care jukira ino series eri ku TV era gwakigoberera yitawo baba batandika Friday 28 ogw'omukaaga Saturday 29 ogw'omukaaga ne Sunday nga 3 sinje mtwale 3 ordinary VIP mtwale 5 endaga za theatre La Bonita za bulijjo mukaaga July Afro Club Kasangati atenga musanvu July Joggers Bulaga wonna sinje mtwalo gumu tangora baba na bazannyo okukamala bano bazannya nomere gudu ettala lya Kampala Florence Nampinja Sahaba Dubowa Bukenya Muhammad Nabunya Jamila Nakalema Shadia Tanasi Nesamula Beatrice Aromantic Entertainment ku theatre La Bonita etandika nga 28 ogw'omukaaga n'omuzannyo Customer Care. Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangibwa ku Hoima Road Nansana Municipality Wakiso District Esimu 0756 oba 0705 tufuna ku WhatsApp plus 97362 Bazenno Katonda yakuwadisa okuzanyazanya katemba kuba singa betani Nego bana bakole ekivu Baby, where you are, uni, ula waite you are, baby, ula nini wacha, nakuata, una nakutamani, it is nakuwaza, nakuata, sinakuwata. Abana bati kuba muziki obwana bwayambala Abakazi munange ffe tetubikola bya kisiru omukyala yenna bwanyuma etandise omukyala yenna bwanyuma nayitirira tugamba omwana anyumye omwana ayitiridde abantu babalaga nti bambi babaagala babalaga nti abantu babaagala ate baana amaloboozi kati gakuze gakuze malungi balawe iwate lwanyuma nnyo nga yerwali luli jukira olumalawe iwa lwayimbibwanga buwala butu bwe buyimba nga bwe buyimba naye kati amaloboozi gaabwe gakuze wanna be where you are. I run away, oh, where you are. Kwegamba. Nendooza otwala okubudde ne webaza Mukama Katonda ati okubaako kye yali akuwadde kubanga kw'okuyimba. No, mama wange yaŋŋamba eddoboozi lyange lyabayimbi ddala. Bazadde bonna balimba. Ate yakulimba nti Messi yali yakuwase. Si ekyo mama okyaza okukugamba. Uncle naŋŋamba nina husk voice. Husk voice. Husk. Of course lijjuddemu ebisaaniiko. Oyo naye yali mutuufu. Kiba kya bisaaniiko. Husk kitegeeza eddoboozi lijjudde ebisaaniiko. Olimba. Katowoozi wajjira ku Luzungu. Olimba. Kati eddoboozi Saakava liyita batya? Cruise. Aleka kunsiriwalyako gasyanga siwulyangako omuntu akyogera ekyo kindeekaanira. Buli muntu wana tumugamba ina husk voice. You have a cruise voice. Cruise taliyo. Cruise gabeera maato. Ekiba cruise. Cruise? Alan Cruise. Ati ekyo bantu yali Alan Cruise. Nanti gamba ka cruise. Cruise kitegeeza ki? Eddoboozi nga Saakava. Kye yali aŋŋamba. Gwe niyo manali yakugamba. Mwali mufu. Manne najja wano neerabira. Otandika otya okudda ku musiraamu nno nemumwanika. Ani? Stasha? Ani yamwanika? Tekyali kintu, tekyali kikolwa kirungi kyawumma. Ekikolwa kirungi ekyawumma kye kiriwa?
basiraamu abasiraamu n'abasiraamu tubibirirana kiki buli omu we protect each other bambi ekisiru era nakiraba ngamba we nakulaba nze sijja wala kali gwe tulaba kiŋŋanga nze kubeera wano naye nkulabako ekizibu ne ngenda ku TikTok mubindabyeko ne musirikaddi era nzijja naye kugamba nga bwe mubindabyeko ne musirikaddi nzijja naye kugamba mmwe bennyini abange mmwe musooka okukyaza abanjogerako wana eno saga y'okukyayibwa ani yasinga okukyaza abantu abankuba siggwe bro ndi eri ngamba bro ye wange nga bro kyankola mukwano njagala nkutegeeze twagenda babiri njagala nkutegeeze saakuma mu mmotoka bwetosobola kukukyawa era nze naye kitegeera nti tubasobola so namanya ebyo bya bulimba saakasi koggwe kankole ssente nange taffe twali twagala kumanya mazima matufu because ate akirungi yajja ewaffe abasobola okubikkabikkirako ku station kuba kati gwe kitwale nga kagatto yagenda walala ng'omanye ebyamakagato byalina kagatto asinga Uganda obukulu nawulira kagatto wano ku lutalo lwe walimu naye nga bwino engeri gya kati kankubyeko kagatto aba kufuna muntu mulala atalina amunsa yali agenda kuswaza nnyo station lwakuba ngambye nze era n'okunoonya omuntu asasula akagatto wamunoonya era Ameri yankubira ngamba bannange Shamimu tukoze tutya mugamba nkubuulire ekituufu omusajja kye yeetaaga ki sente naye wamuna temumuwadde sente nze ne bwe naagaana omumukyaza wali abalala abadde omukyaza nga njagala mutuuze ku kiti bwe nti nga waliyo n'abalala bamukubidde bangi naye nga tumugamba ne Kasuku nedda kojja muminkirizaamuko tulabe station k'omugambye ogusoose ogwokubiri agenda kukola ki agenda kukukubira ku ssimu ayina ennamba yokko ye kale kumakya kusaawa 11 nankubira nanga Akasuku maze omukubira omukazi mumulabye kyankoze nga kojja sinnakiraba n'abinteerako nagaa kati nkubuulira ne bwoba tonkyazizza abalala bangi abali wana bankubidde amasimu gendayo bankyaze kati mukwagala okukendeezaako n'omugamba district because ffe ate twamuleeteranga okubikkabikkako naye byonna yali wakubiyiwa so mukama yatuyambye ate era gyo yampeereza message ng'ekimunyizza waliwo bwakayimba station ke yakoze baakamuweereza ne bamugamba akaweereza ki ye kati era kubiyina omulala tumunyigenyige ne mugamba kojja sente tewazifuna nazifuna naye waba akyandiko kuba ne sente si ye eyazimpa yali mulala nga ayagala lutalo luno luggwe naye kitegeeza oli tayagala lutalo lukole kinamugamba ayagala ayinza okuba yakoze kayimba ke naye ne kajjira mu mbeera eriwo siziki so kitegeeza nti singa kojja akayimba katandika okuzannya era yaŋŋambye ali mu kanoonya ayinayo ebirala segambye kojja yeetaaga buteesi kukomako wakale saa zino abantu beetaaga bwina abantu bali eyo kugamba nti ffe ne Kasuku twakola omulimu gw'amaanyi okulaba nti tukwatakwatamu ffe tetwalabanga mwe abaasukka twagezaako nnyo kubanga singa tetutula ne tukola ne edit n'ogamba nedda awo asusse kijjeemu awo agenze wala kati saasirayo oli omwana akyanoonya views ziri ezakaki ezakaleekereeke bw'amala okulikodinga ku ssimu ateekerayo ku ssimu nga ye yamukwata era nze nsaba station sizinga effaya kati Amelia nambala waali okusasula buli abanja station kuba naye mbulira njagala kubanja station omubanja ki omubanja omuziki omuziki bw'aba yakiri gyali awo ate g'oba obanja ng'omuyimbi olina mubanja nga muyimbi njagala kunsasula kati Amelia asasulemu ssente nabalabye nga batandise ndowooza buli kati buli kizibu akisasule yakooye bukooyi mbeera yabaddewo Amelia mukwano gwa station simanyi saagala kulimba nze mukye yaŋŋamba nkooye muzeeyi
olutalo lweraabwe terugenda kukola ki kuggwa naŋŋamba kiki kyayagala ne mugamba musajja ayagala ssente ne bwe tunaaba tetumukozeeko aba bagenda mumukolako ate bagamba ayagala bagamba ssente muzeeyi sente ze yatadde mu kubanja station nnyingi n'okusinga ze yafuna talina yadde 10 kye yataddemu bagambye abeera matuga akozesa emitwalo 4 okuva ematuga obviously muzeeyi linguistic kyekiriwa akyusa nnimi wa nnimi kati muzeeyi akyusiza banks wano ATMs akyusa oluzungu n'ateeka mu luganda n'oluswayiri buli lunaku aba alina okujja mu kibuga muzeeyi artist buli lunaku alina okujja mu kibuga muzeeyi botanist kibakyaki si bya wansi olwokuba obuddeko bottom wa miti botany ye botanist boto kitegeeza bino ebyokubanja yadde bikola mu free time ye abadde ajja mu free time ye ng'abanja kasente dakiisa wange emu gy'amala wano nammwe mu interview n'agenda n'akola emirimu gye tali awo nti kireereesa wabula muzeeyi yali ayagala 5 gaakako kabakako yali abanja kake kati yabawaako nga bamaze omuwa ate zaali zaffe zaali zize mwamulwanirako ku lutalo zaali zize ate kati naffe tetuli mu mbeera ekaabira mitwalo 5 kati bwaba bamuwadde 5 oba oyagala kweko mmeka 10 wamala oddikuwa olikolemu saategera mboozi ya Amelia abanja Doni Chris yali yamusasula balemanyi nkyamubanja kati yali aleeta yasinga yamusasula mbu baamutiisatiisa bamuteekako abasirikale Amelia tewalaba emboozi gajogera n'ebyengeyenge ne bijja yatya nakati ali mu kutyamba yatya she's a woman fear of rape bamugamba nti gwe tujja kulumba tukukwatekwate gwe when you see men following you the first assumption you get in your head is they are going to rape me bagenda kukulya lwampaka so she's in fear ate mukwata she's in fear ate tewali atandika kumukwata nange olaba ntya buli omu akitya buli omu atya ekintu kyokkaka era mbeerawo nenkirowooza kunengamba naye kati naye munange olaba onyiiza naye nga bw'omanyi nti waliwo embeera wootuuka omukazi ng'oli mu bufumbo naye ng'omusajja ono akunyiizizza ekimala kati nga yafuuka bro abakazi gye bali awo bangi balina babba baabwe era ababalaba babala bafumbo naye nga bo bro na sista ekiganda kye era bw'abaga kitaata kirwadde mumuwa oyo emmere ntegedde baawo naali wali bamukwatidde embwenzi kale kasita akomawo nga mulamu katunoonya tumugjeyo baawo baamukutte ali luzikikyoyatuukako nti waliwo omuntu nga akunyiiza naye ng'ogamba musuuliraani zakunyiiza gwotava inbox ye saa 8 gwakiro ng'okeberako musuuliraani kyekiri kyenkugambye n'ogamba musuuliraani ye wange kyekikunkebeza ku saa 8 nonziramu atayagala kumuddamu nange mba nzukuse kufuka era mba nsikayo kapiiro wansi w'ekitanda nange mba njja mu kyajange kyagala ekole over charging omanyiira kati wano sente z'abazadde basasudde bammeka oba 5 for 2 anti tuwa zatandise tonagisasula nagirabako ku lisiiti nange nagiraba ku kalisi naakasomero omuwala we nkwasomera abantu mwantamye kireke komaawo saagala kajanja komaawo naye tusaba ne tuwa zikyukemu buli mwaka beekeri nazo zikome era guno mwaka agugweko era nze singa abaana bange mbabuuza balagawo ne baŋa beekeri bajja sigala waka babeekinge nakyennayize olaba no botalina ku associatinga nabo ozze kutaasa future ya mwana we oli naye ali mu kutaasa future ya nsawo ye twalira ddala mbagaga bakumanyiire lumu mumanye nti osasula sente ezeegasa omwana alina kyagenda okukola naye buli mwaka aba amasomero tusaba beekeri zino zikyukemu ne freedom city omwana ne bamuwa omugaati nadda n'omugaati basanga nnyo ne kubulanga awo kikyukemu bannange mutwe ku bifo ebitegereka mutusabe sente lumu
tumanye nti omuntu yawaddeyo ssente omwana agenda kulambula ekirimu amagezi ne beekeri zifuuse beekeri enkyabana ani yabaga nti bagenda kwaba beeka abeera beeka bakery baker byayi byayi ogumanyi beeka byayi omusajja gumanyi bamuta beeka byayi wamma nga tumaliriza wamma gwe mu kifaananyi walabe bundi shibalire buto nze saalulabye kikyadde kizimbe sikaati yabadde ezimbye wallahi nalabye ali nnomo simanyi lwaki nagezezaako laba ka vidiyo yako omulundi gumu ogwokubiri ogwokusatu nga sirulaba ne ŋŋamba bwe tutaabe balogo bulozi tunaabeera bawirwesha kati bwaki talufuna ate kati ffe tuli mu pulaani ze tulemenye ate kuteeka kajanja mu bitatukwatako bwaki aba ayagala otulabisa baani fe abalumwagaliza abakazi nno ennaku zino okuzaala bakitadde ne ku bajeti tebakyazaala fwa ebyo bye bazaalanga fwa byalinga batambulira ku bigambo by'abajjajjaabwe nti omuzaalira omuzukulu mwanange omumuzaalira ate nga gwogenda omwerabirira bali mukubona n'abaana basasulira maama wo naakubeerako mwana wange mpaayo akazzukulu n'omala okukazaala ate ng'akugamba omwana talina pampa nemubuuza gwe wamunsaba abeerawo nno n'akulaba ng'otoba naye sikale wala omulanga wakamala omuwa omuzukulu n'afa n'obonaabona n'omwana gwe gw'oteetuma eyamukutuma afudde ate sikale aleme kuwa school fees nze era ebyo sibitambulirako bange buli lwaŋŋaa mwana wange ng'oludde ozaamu ga maama ndekaamu gwe wazaala ababo ndekaamu naye oluddewo okuzzaako nduddewo nga bwe nali nabaga nti ngenda kuzzaako ddi sa ku mwana owaani owange anti sinnayagala kwanza olunaku nsizaako nza ku baana pulaani zo size pulaani zange otegedde ebigendererwa buli omu wano waliwo omuntu mu nsi nga ayagala omwana ki omugenzi saimale esa abaana ana mukwate ku mutwe ate siwe ŋŋamba ana nga gwoli mu asatu wabula nsaba ngende nkoleko umama simuganzita naye umasente zamukunja bane baziweeyo bannange nze nzimubanjiza gwe wakutte mu mukunja nze kankwate mu sematimba kasita yaweddeyo naawe mumaleeko olutalo lwammwe sente zimu ziba ziweeyo ye mama nagundi mwali ow'ekimbeewo sinka ŋŋendeyo ndabe anti sinnayingira sima kyekyamusitaafu ekimbeewo ekyamusitaafu ekimbeewo agenaabuuza kyalimu obadde otanga tutuddewo tudde nze nabadde mu nti njagala nnyo saayiwo era olwokudigida nenayira siimo ayi mama sinebeewe ayi mama kiwalaata ayi mama